Afode maiko waligo emyaka 80 nga abadde mutongole nga abandi bamukazi akuli yayingira olw'okubeera omukogo mu kukanika ebidduka omuli emmotoka n'epikipiki ono okuva kyavudde kunamutiko y'enkuba yatonye mu kiro ndeego y'ebyalo okuli Lwamba Boyise ne Kakondo nga byonna bisanga mu ggombolo ekirumba ekyotera gwazize ku ssaawa 12 ng'obudde bukya nga gwamaanyi gufuuwa ne gutikkula obusolya bw'amayumba bonna emiti okugwa n'amasannyalaze okusibuka akana gwatwalidde mukadde wa foomu kigali bwandi akasulako ennyumba kati kuseeko ekyaddirira ennyumba yeko okumukuba n'afa ng'atwalira omudwalire kalisizo osizira ku bamuleko betusanze mu lumbe ku kyalo Kakondo abakulembeddwamu Kimya Francis Kirembeka ozayiru batunyidde embeera bwe yabadde netusuulira amayumba netusuulira ebitooke netukubira emiti netutwalamu n'omuntu mulamba n'abalala bali mu mbeera mbi ddala ennyumba y'omutuuze n'ebambuka abantu omu n'afa naye ne maama omukyala ali bubi nnyonnyo ali kitanda kaliisizo abatuuze bategeeza nga kuba batandise ku ssaawa 12 ng'abusaasana ng'erimu kibya gw'amaanyi ekyavudde kuno okwonoona n'ebirime byabwe omuli kasooli ebijanjala ensuko n'okusuula amayumba enju yagudde n'egwa n'esaanawo siina wa kusula ne maama era babutudde ebintu twabitadde mabbali ssente w'omuluka gwe Buyisa Domu ng'ategeeza mu kiseera kino basobeddwa abatuuze be olw'okufiirwa emirimu yaabwe n'ebintu ebirala byagambye nti yadde bafunamu ensimbi eziwerera abaana ate ng'ekizibu kye tulina nti n'amasannyalaze genyini ge tulina ebikondo bibino byagala kugwa era nga biva ku nkuba owulidde gavumenti tusaba naye tuyambeko ababaka baffe bawulire abamu ku bantu basanze ku bitanda mu ddwaliro kalisizo ne batubuulira embeera gye balimu ne basaba bayambibwe kitumanyi kyakuzzaako twali tusaba buyambi oba oliawo sinasobola okuyambibwa nti tusobola okufunayo okubigimusa era mu maaso awo ndaba ng'enjala egenda kuba y'amaanyi eri abantu bonekiza yakusakidde gulinkulwakukede tv